wabula olwaleero nsazeewo mbaleetere ku ggguliro lino teryokya nnyo naye njagadde bwagazi mulimanye mumanye ddala ki ekigenda mu maaso bagamba okutambula kulaba awo w'otudde awamu w'oli waliwo ate by'osubwa by'owandibadde olaba so omanyi following omukulu ono Dr. Hamza wabula onaku olwaleero waliwo posti gye yataddeyo ne nsobola okuba nga ŋŋenda nsome ku komenti soba oliawo nange mbe nga nkomentinga wabula ekisinza okunzija enviiri ku mutwe kwe kusanga nti mu komenti z'omukulu ono Dr. Hamza Sembuya nsanzeemu abawagizi ba oba abawagizi ba Eddie Kenzo oba si bawagizi ba Eddie Kenzo nga batandise okulumba omukulu ono nga bagamba nti wasigula omwana wa Eddie Kenzo Mbu wasigula omwana wa Eddie Kenzo era toya kyayagala Eddie Kenzo amulabe omwana Mbu wamuteekamu omuze ogwa taatawe ogw'obutaagala kulaba taatawe gwe newefuula nga taatawe ebyo byonna bibadde bigambo by'abantu ku Facebook abantu bano bo balaka nti batandise okubanga badde za Hamza backfire newankubadde nti omukulu Eddie Kenzo yasirika era nga yasirikidde ebbanga ne bwenjogerera kati nti ensonga z'omwana ye alabika nti yazita olw'ensonga yalemererwa yagezaako ky'asobodde omukulu ono yakabanga nga ganjala kulaba ku mwana wange amaawo njagala okubeerako na mwana wange ebyo byonna nebimulemesebwa wabula ate omukyala Rema n'avaayo oluvannyuma n'agamba nti Eddie Kenzo bw'oba oyagala okulaba omwana wo osobola okuba nga ojja n'olaba omwana wo omukulu ono Eddie Kenzo ndowooza kyataakola kaakati abawagizi bwe bo batandise okubanga balumba omukulu Hamza ngamugamba nti omwana mumuddize kitaawe okitegeera batandise okubanga bagamba nti omwana ono mumuddize taatawe kubanga ayagala okulaba ku taatawe ate ng'emabegako Mbu waliwo olugambo lwali lutambula nti omwana ono tachagala kubeera na Dr. Hamza Sembuya Mbu abeera akaabakaaba agamba njala kulaba ku taata naye nga tebamuganya nga bw'omanyi nti si buli maka g'omuntu nti muyinza okutwalayo kamera mulabe ki ekiriyo so n'olwekyo y'ensonga anaye eri awo okusinziira ku biki ebigenda mu maaso kaakati abawagizi ba Eddie Kenzo baka nti omulio bagukomeddemu ddala baagala kulaba nti Rema ne Hamza batwalira ku Eddie Kenzo omwana we oba oliawo Mbu amulabeko mu kalantini eno bwe kigambibwa abawagizi kyobanga bajjeeyo obusungu obw'amaanyi obw'ekitalo ennyo nnyo balagira ddala nti balwanirako Eddie Kenzo ddala ddala kaakati gwe ampuliriza oba gwe alaba vidiyo eno ddala ki ky'olowooza ku nsonga eno gw'olowooza nti Rema ne Hamza bakola kibi okubeera n'omwana oba olowooza ki ky'olowooza olowooza nti abantu bano baalemera ddala omwana wa Eddie Kenzo osobola okubanga okomentinga mu comment section yange awo nensobola okumanya ddala ki ky'olowooza ate n'omukulu n'abakulu bonna bajja kubanga baziyitamu subye Eddie Kenzo ajja kuba aziyitamu so n'olwekyo osobola okubanga okomentingako wansi awo n'ompa endowooza yo gw'olowooza ki ku kino tusooke tumanye ekyo ate n'olwekyo tulabe ekiddako so n'olwekyo nyongera okugamba nti vidiyo empya zibeerayo osobola okuyitirayo n'oba nga tosubwa bipya so n'olwekyo nyongera okugamba gwe wenna aliko omupya obenga osubscribinga towera kubanga olikinga n'okomentinga.